Eno yensonga lwaki ebiseera ebisinga okomekereza ng'omukazi akutadde mu friend zone oba n'akulekawo oba n'okomekereza n'omukazi omukyamu. Mu process ey'okudatinga toriviringa intention zo eri mukazi. Omugambe mbu oyagala kuwasa, manya oyagala kumuwasa, oyagala muzaala abaana era oli serious. Kubanga akimanyi nti agenda kweyisanga gwe bw'oyagala okusinziira ku by'omugambi. Obokyegera agenda bypassinga subconsciousness yakuteerewo ekyo kyennyini kubanga ky'omulaze wabula kiki osobola okola mu process eyo. Genda ku YouTube olabe video zino gye ziri mpanvu osobole okuyiga. Fisaaye olunaku esaawa emu nga yakuyiga bintu bifaanana bwe biti. This is a mindset. Kye njagala okunyonnyola nti omukazi lw'obeera naye tomu owninga toveeri ngaze nga savior rescuer oze ku mission nti omufuule wuwo, don't own her, si wuwo, kuba si mbeerera. Okigeera. Abamu baba bazaala nako. Tomu owni ngambo, oyagala omuje mu mbeere mbi kati omuwasa omufuule wo. No, abakazi tebabyagala. Omukazi beera naye, paka lw'anaasaba relationship, eri serious naawe, atandika okubuuza, ne mukwano, tulaga wa mukwano, kikyondowooleza biki, ng'akulaga mukwano ojjako ddi ewaffe, ng'akuteerawo embeera nti mutuufu olaba nti akyagala, si bano be waakalaba, onompasa, onookola otya, no. Mugambe bugambe banga lye namala naawe bijja kunnyambo tegeera ddala gwe mukazi oba siigwe wabula tomugamba bigendererwa byo n'abakazi bakikozesanya linda gwe weeyogereko toyina kweyogerako ng'olina mukazi wabula ky'olina okola beera naye enjoy abakazi baagala vibe. Buli lw'oyagala mbugomevu vibe mu kati mukwano mbadde nkugira eno kati njagala bitubireke tutandika okukola bwetu no abakazi baagala vibe until bwana akulabamu ekyamakulu ye kennyini agenda tuuka ekiseera atandika okwagala okwekwatako ayagala ozimba future naawe. Bw'obeera ng'odating omukazi nga talaga interest mu kuzimba future naawe toyina nsonga lwaki ozimba future naye ye yayina okuwa ensonga kubanga gw'oli bbaaya okyegeera gw'oledi oyina kariyayo you are high value omuntu gw'oleeta mu bulamu oyina obeerako n'ensonga lwaki omwagala muve ku oyo palapase bagamanya love does not cost a thing. Baagala osimpinge. Okyegeera. Love ekostinga. Love yina omuwendo. Okyegeera. So yina making sure nti oteekako ekintu. Omuntu oyo lwaki oyina omwagala. Ayina okuwa ensonga. Kubanga lwatabeera na value. Ogenda komekereza ng'oviiriddemu awo ng'ayo ky'omusota. Making sure nti omukazi funa naye vibe. Enjoy with her. Ajja kulaga kalazi entuufu nti ayagala beera naawe. Oba naye puleya. Nea secho, kasori viringa intention zo, mukazi agenda kukozesa, era jatuke chisera, akudampinge. Be very careful, ngo dealinga na abakazi. So, fellas, oino chete garanti na abakazi benyini kumiaka jibaliko, bamba njibutia webayino kweisa. Singabe rano omusajja, omukazi kastaba ali miaka 25, kuda waguru. Amanchiche ino kula ngalino omusajja, amanjibutia webayino kweisa. Abamu bagana buganyi, kuruachi, kubanga buruwa kutunula wati na kupima apimamu. Alaba toja, choka gweno geza ako muraganti, you are the man. Yebu akupima bwata alaba, you are not the guy. Shigira, chovawe mwa ukana, amuvinga ono mangu. Kuruwachi, kuba wabadeyo musajja aliyonga gwetomo manyi. Opo shigira, so wabadeyo musajja banga liyo na, nibo mkwata manyachiti nzi, wabadeyo musajja gwabade tomanyi. Urukuba guwuli nanti guwuli committed, guluza muri relationship, eri committed. You are in a relationship alone. So, ebintu bino, tobi mugamba. Chonachi akugamba, mugambe time, egenda kumbulira. Dara, chichicholi. Be confident, tofayo wabagama, ntinze ndi serious, ntinjagala kufuna muntu, tokiririza mbigambo bye, wabula kiririza mbikolwa bye. Kubanga abakazi, babiri vingira nyo in action. Zokola. Tinawe kiririza mbikolwa bye, kubanga omukazi, omusajja gwayagala, abeera kumpi naye. Abanga capable kaseera amubeerako omukazi omusajja gwayagala amuteeka musenda amuinvestingamu amuleetera pulani ku meeza bikibe balina okukola so that basobole okukomekereza nga bali batya babiri. Making a sure nti otunulira nnyo ebikola byono kubanga bw'otyo bw'ogenda omutegeera bw'otyo bw'ogenda omujajinga naye agenda kozesa tekiniiki y'emu nti ajja kujajinga akuwe test ajja gamba mama wange mulwadde. Esimu yange kubanga ayagala alabe ebikolwa by'okola ddala omuvaluinga bw'aleeta ekizibu osobola okiggyawo naawe kozesa tekiniiki y'emu mwetasiki okyegeera gezaako laba asobola obeera omukazi mugambe enjala ennuma genda ewaka ofumba enjala akomawo ng'anina kyendya
Mugambe ku weekend jangwe wakandi mulwadde ne njagala kulya bulungi omusawo yangambye ndi bulungi mugambe njagala nnyo ku juice olaba omuntu gw'otwala ategeerekeka oba kisassalala so bannaye be very careful kyova ndimukomekereza n'abantu abakyamu gw'ola okuba owulira nti oli redde gw'ogenda kutali redde kubanga tomumanyi kikwetaagisa obudde okusobola otegeera omuntu oyo otegeere kiki ky'otwala wabula bw'okizuula nti tali ddayo mu kye tuyita alone time okubeera wekka si musango anti it is very okay osobeera wekka until ng'ofunye omuntu gw'ogenda okubeera naye one love genda olabe vidiyo zino kijja kuyamba okubaako ebintu by'otegeera kikwatagana ku mindset one love